Encha ya leero polisi ngeri wamu nabe kitongole kya KCCA bakedde kulambula kizimbe ekya Superior Complex ekyomugagga Bosco Muonge ekyafunye obuzibu oluvannyuma lw'okufuna ennyanfa ssaako ne pipe z'amazzi eziyita wansi okwabika olw'amazzi ne ganjala mu kizimbe kyonna. Olwaleero poliisi egenze okutuuka mu kizimbe kino ekyewuunyisa ng'abasuubuzi abamu bagudde dda amaduuka gaabwe nga batandise okukakkalabya yadde ng'obulabe buno babadde babulabye olunaku olw'eggulo. Poliisi egobye abasuubuzi mu kizimbe kino naye bangi ne basooka okuwalira okutuusa lwe bafubutuddemu ku mpaka ekizimbe ne kiggalwa. Oluvannyuma KCCA ne poliisi balambudde ekizimbe kino ne basisinkana ng'embeera gye kirimu mbi ddala era nga kyolekedde okugwira abasuubuzi. Abamu ku basuubuzi be twogeddeko nabo beewuunyiza bannaabwe okuteeka obulamu bwabwe mu katyabaga, wabula ate bo abalala bakukulumidde poliisi okugala ekizimbe kino nga bagamba nti ebyokufa Katonda yasalawo. Mathias Sebwato yakusakidde gulire lino ku Rabukedde TV.